Kale, agange nze waso Emmanuel, mwebale kutugoberera tuluwa no kulaifu sewa ngabili joko wanga tuliziganya. Mbatumideko ni mbabuza hako ni mbala msako, nyonyi ni dala. Mwebale jemu kwa saganya. Una kuluwa lero, presenti yori kakuta Museveni. Yabada ino kogera kiri kuangira yogede. Nesonga nabanga, asunyonyi na moko kogera kwe. Ayogede asinzi lideri ku institute ya vye bukule mbeze. Jebali mulusirika lwa hawe, echangu anzi. Njiagenzo meeting ababa kabinari. Aba pia aba mdibwa. Echitoka chabion na. Atandikide muku. Of course, anandike na statistics. Kutubu lida aba karuwala. Mituwale na muru kumi. Aba wenye bali mituwale na. Aba funde bali bisa tumu something. Siba anji. Na ganti so far, so good. Tetubade bubinyo. Okusinzida omwa kumula amba kati. Butumaze no COVID-19 mguanga. Awe njini. Watu walide. Akasera. Okutu introducing da obokutu anjulida COVID-19 omupya eyayingide omugwanga okusinzira ku report jatu wadde evambyebulam president Museveni atugambye nti abebulamu report je bali bamwa bali balaga nti COVID yakendera era emabegako balaga katwa balada abiri mbana bokamu muchi mudwali nganerwe tetana ko yokozisibwa ekendedi dala naye bo luvanyuma ministry yemwene kole yebulamu yamuwadde alipoti endala ne mugamba tate COVID azzemu okulinnya mu ggwanga azzemu okweyongera kino kivudde ku bika bya COVID ebipya bibiri ebitwega same ngono COVID asooka tu awalu COVID gwayise B1351 ngono we South Africa yaluma ba South Africa ne COVID omula amanyikiddwa nga B1352 ono nga we Nigeria zake era yomi ya aluma abe UK. Abe UK mchimanyi COVID ya bada baisabu binyo. Na kama ti COVID yone ya ze. Wamanyi nyo ato kusinga COVID yomu kadaba deo. Ali very strong. Asasa ni lakumu. At the same time. Alina amanyi manji okusinga kudagala ade. Eri yako ni doba mkatege dako. COVID ya wafo mkade. Edaka ili ya mfurumizi wake ni mugema. Kono mpia. Edaka linafuko. Oba mkatege dako. Na tu gani dagala linafu nyo linediri wo ku COVID yompiali wo. Era mono COVID ya sasa na nyo. Asa nila kuspeed. Ejechika, echawa, guru, enyo, nga po uchulida. Era na gama ti vaccination, singono COVID yompia asa sana. Ne process ya vaccination, einzo utayamba. Sobo acho, na caution inga hapa, nuntimuverebe gende za kubanga, o COVID yompia wali mugwanga ya ze. Chitegeza, singate mufayo, singate mstukida mukura SOPs, setu govida bijo. Mask social distancing nebidala tuinza okumaliriza nga tuzeyo mu miunyo atuza ndugo no tugerera akagero akato kafa magoba kakati era bwacho naga mantu acha kola tuino nda kokuwanisa ko video yaliwo abatumbade musudde nyanga ngebitumbisa agide natwa statistics ezo kugemesebwa abakagemebwa naga mantu abantu mitwala abiri boka 200,000 people bebakagemesebwa jukira atuwa ko yatuwa batwetia doze mtuolo chinana na ye mtuwala vili gokage gama abaka gemesebwa ilanga chitigiza bachata kugemesebwa banji juki da special interest group jia gama ino gemesebwa ya matumilio ninga satu na chitundu mwemuli ya basao, abasirikale, abakade bonaba VIP na abasigade bado kukade satu na chitundu wa ino gemesebwa then ya nalisune group indala jia tugambi yeko ya abantu abali below 50 years ninga baine wilo denwa denga pressure sukari nebidala athima na uba ino kukemesebwa. Chitegeza, ayagala ageme abantu milioni 5, mwe mituwala 5, kusinzia kusatikisi nyangu za tu wade. Ayagala, ekigendo chaliko, aba kukemesebwa wali mituwala 2, ili abatono nyo. Elaba gamba, kastoba angu olimu grupu ezo zeba gamba, olimu kade kade, olimu VIP, olimu sirikali mzumisa, genda bakugeme obrade unawa COVID-19, ngatu kusatagala feri eri AstraZeneca. Katisona agama atiabo, baino kugemesebwa. Era agama iti, mungu kutanduza ngugu wako, tusubiro kufune dagale daile gama COVID-19. Era batuna agama iti, mufeyo, stukida mungu ya tego gwe chai, ogendeba kugeme. Kati, naga wagena hongela kawala milioni yezu, ayaga tukema watu mkadevu tano, mwe mtu wala atano. Buduna maloko ba wezawa watu mkadevu tano, mwe mtu wala atano. Ajako mazoku banga hitinga goro, jietaga, ajako olo risks, ezaba fanaba kula bichi, aja kwa nzo kubanga azizingako nasulo kubanga azza embeda munteko era bwatyo abantu abasinga bade balindiride ebintu bino amanga
kichageno kogera ku bintu nga curfew ne biddako curfew abantu bade bajogera ko nyo na ngabagala curfew yongero kuva ku 7:30 edenga ku 5 kale ekisoka chabyo nabagambye ti curfew chajitekesawo 1 kukendeza ku bantu bachala chale chiro 2 kukendeza ku bifo ebibamu omugoteke chiro nga mabala ne bife bisigadde ye curfew obubbi ne bisigadde nokongera ku security gukora mu kasoko curfew so bato nagamba ti curfew ye wali teri kongero curfew ku 7:30 curfew ja kubanga atandika era nadda kuba mabala nabalalika nabagamba ti lyaba mabala baba manyi mu operating amabala mbubba mudigiza abantu mubanywe songule wanewa nabagamba ti abalaba era bakimanyi mu bikola naye kabatande bakugweko lujo kumanya nti ebintu si byangu era ayongedde bakubizanaga mu ngero okubeera so vigilant ku nsonga za SOPs zetubaddeko era bwatyo nayongera okukikkaatiriza nti tukyali ku muggalo gw'amabaala era ekwatagana n'ebbaala tembirowoozaako kati mubajja gagula n'agamba ajja kumala kugema abantu 80% abakadde agala zoka ageme abakadde abali mu ggwanga ayagala abageme 8-10 gurupu gye boogera kasoka ayagala soka malo okumanya nti ku bukadde obusatu bwe yateekateeka okugema waakiri obubiri ekitundu buwedde olwo ajja kufunamu obuweerero mpola mpola alabike nti alaba ekiddako so bwato bwagenzaawo waliwo abalala abadde bamwogera ku nsonga za music abendongo babadde balinda nnyo President 7 kikyagenda okugera ku disco kucya disco bambi ayongedde okuba malamu amaanyi ekisooka yaaseera data buli kaseera ayongeza data waffe kati n'agamba ba disco nti mwongeremu amaanyi mu online performances mwongeremu amaanyi mu kuteekateeka ebivulu by'oku internet abagambe nti muna babangereza gye bali eyo n'abazungu basamba omupiira mbisaawe bikalu nga temuli mu bantu ne bakusamba kitegeeza esente bazifunira ku online n'aba wano n'abagamba muteeke nnyamanyi ku online shows era ina ministry gyayogeddeko awo gyagenda okwongera okuteekamu amaanyi eyongera okusapootinga abayimbi ku bintu bya online mu musolo okubanga mufuna akasente n'ebisigadde ne ngamba 7 otwagazaki ekimu ku binda zenti endongo yo teriiyo tukyali waka abayimbi awo mujja kugira mwekaabirako kati ensonga ebadde esembyeyo eyasize n'omuleeta eyaleeta empawo okuva wiiki weyatandika eyali wakati w'abakulira poliisi ne minisita akulira poliisi omukulu w'ekyomu director of operations amala agamenti kafi amwongeddeyo paka saawa 4 minister of internal affairs jjodongo general najja n'amugamba mukulu okwetumiikiriza obuyinza obujjawa gw'ekyomu ani yakugamba tiyinza okulagira kafi okweyongerayo kofu otyo jjeje n'agamba nti kafiyu teri kumusikamu president ajja kujja abyogerayo kati president Museveni bwati bw'agambye kansoma kagambo k'omuluzungu kano kakozesezza agambye nti God is in all places God is omnipotent omniscient n'ebisigadde bigobadde bya luzungu byakozesezza namala n'atugamba nobody should put our people at risk in the name of praying oyabadde Museveni general yori kakuta Museveni ekyo kyayogedde nkaddemu atugambye mbigabo by'oluzungu nti for the case of Ramadan our dear Muslims God is in all places you see where I'm here in Jangwanzi it is just a tent there's no church but God is also around now God is omnipotent God is omniscient n'ebisigadde kitegeeza katonda buluwamu abaawo abeera mu toyi mu nyumba muziki za buluwamu katonda abaayo kati n'agamba nti no one over nobody should put our people at risk in the name of praying kitegeeza nti ebyatalawiya oba talawe nga mujiita okusaba oko kubeerayo ekira basiramu kwe bakola nga bafudde mu kusiiba kutabeera kusaba kwa 7:30 mumizikiti twakugenda nga mwedda ne bakyali bange naye nga tugenze kukolerawo fujjo naye ebirisiri yasi babeera bagenze kusaala simanyi kibabeera bakolewo kimanyi kibabeera bagenze kusaala abagambye bakulu talawe ya mujesonyiwe mugikolere ewaka kale namujja kubeera mu nju zammwe awulire talawe gye mugenda okusaala kale nno bwato kaguta bwasobodde okubanga kukaatiriza ensonga ebyo mbitegedde era bwato n'atusiibulirawo kubanga batalina budde bwaffe n'asigala ng'agenda mu maaso n'abantu be ab'ekyankwanzi baalimu eyo kale nno kyekyo agangenze wasemane mbitegedde bulungi nnyo waliwe nakyabuuza
Eba de speech ya kaguta. Mubere bulungi.